Katono nnyo. Yangu, yangu, yangu. Teekayo shot y'ekimuli kino. Tama, teekayo shot y'ekimuli, mwana ampe gita. Teekayo shot y'ekimuli, mwana ampe gita. Olunaku lwanjawulo nnyo olwaleero. Manyi abantu babere nga batugaya. Happy birthday, dear Judy. Dear Judy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Judy. Wow! Live on air, happy birthday, Judy. One more time. Kubidde akayimba ke bayita kabadde mu sort of jazz, bakayita Love Oceans. Kayimba ka mukwano, kayimbibwa omusajja yafa naye nga mulungi nnyo. Oh my Happy God. birthday. Thank you, bro. Webale nnyo, webale kuba mukyala mulungi. We're so proud of you. Thank you for looking like Mami Zuena. Sikwongera nyimba za birthday. Obyono. Olunaku lwa Judy olwaleero mazaalibwa ge. Era ffe twamuyimbidde dda, mbadde nomuka special song wano kamuyimbidde. Abantu bangi badde bamanyi kitone kyange kya gita, naye finally Indeed. Nali njagala okikweka, sagala kulaga nnyo musical talent zange. Kuba music wabalogo. Naye omanyi nti oli talented. Naye nkugjeeyo. Thank you so Thank you much. so much, Kati teacher. amazaalibwa gabadde olwaleero. Bannange, bannange. Olinamu n'amaanyi agabuuza. Nze Oba oyimire bwolaba music. Simanyi, bannange, simanyi nakyakukola. Ekimuli Naye kirina sente mmeka ekyo? Bannange, simanyi, ate n'ebirabo ebirala sizze nabyo. Wano nga bijja kujjulawo. Keeki. Eh? Keeki, teacher, teacher, ebyaddala genda ku TikTok account yange, ogenda kulaba. Buli kimu Kuba kiri okwo. nfollowinga. Bannange, nkansooka okwebaza Webaza, omwana. webaza abantu, Ekirabo webaza. kyenasookedde ddala okufuna, omwana ali Canada. Abantu bo. Wulira, teacher, teacher, ekirabo ekyasookedde ddala, omwana ali Canada. Ate ofaananya ab'e Canada bw'otaddeko galubindi. Genda maaso. Omwana ali Canada bamuyita Hayat Samusha, yansindikidde ekirabo. Omwana njagala. Thank you so much, Hayat. Samusha. Yes, jangu nebaliza akaana Ate ako. ate abaawano. Abaawano mikwano gyange, nina mikono gyange benkola nabeeyo ku VIP Bridal Makeup and Hair. Eh. Abaana bansurprisinze. Wow. Grace, Bonita. Oyo abakola mu dduuka. Eh, eh. Jizo, Faruku, Keti, Remy, bannanga abaana, Barbara, my daughter. Thank you so much, guys. Kakati ate bwenzira ku bantu abampostinze, Jami,